Osanga Mukama Katonda ki n'embagayo, n'embagayo bw'ogibeerangako tokkirizangako setaani. Abalokole mutuswazizza nnyo. Tutuuse ku mbaga ezimu omusumba n'oyagala oyite emmanju mu kalyango k'emmanju odduke, embaga ng'etabuse. Mbaga ya mulokole, mwatandise nga balokole, gyegenda mu maaso egolanga nga tokyabitegeera. Akasaanikira nga kafuuka akasaanikira, naawe ogenda okuba nga bakutuuseeko nga bisopo, bakubuuza oyagala nyogoga, oyagala nogamba baayi tuli ludda wa wano banna, embaga ng'etutabuseeko eno. Embaga nga ya mulokole naye ng'ebiriko tebikyali bya kirokole. Afumbirwa mulokole, awasa mulokole, nuganda era setaani ayisewo okuyingira wano. Anti musumba ogenda omubuuza, anti musumba abatuyambyeko okutegeka, kwegamba omanyi kati bo banywa kakati tetwategedde engeri gye baguleese, kwegamba baleka obwedda bagukwese wali kati bagugjeeyo. Oba musumba nti byebizibu era byetusanga, mwagala nnyo okweragaalaga. Obanga bakutegekera embaga tobategeera, lwaki obaleeta bakutegekere? Lwaki tobeera waggulu w'embaga yo bagambe excuse me, guno omukolo nagutegese gulumiza Katonda, temujja kunywera wano nguuli. Babuulire nga bukyali obugenyi bwe muba mwagala okunyamba ku mbaga, mujje nga mutegedde tetugenda kunywera kuno nguuli, tetujja kunywa mwenge. Ate obwo busiru mulaba mubalokole bokka. Nze neewunya n'okwewunya abasiraamu bwagamba ntalya mbizzi aba tagirya, takola atya? Ate gwe tolina bw'ogirira ku mukolo gwe n'olyoka omugamba ndaba si gwogiridde leka tugirye, agamba excuse me, tojja kulira mbizzi mu nnyumba yange. Obwo obusiru mbulabako mwe abalokole mwe mugira omanyi tetulina kyakikolera, tulinako abatali balokole, tulinako abatali. Lwaki bamukkirizanga okubamanyiira? Ku mbaga y'omusiraamu oyinza okujjako ng'oli mu Katuliki n'olirako akasowaani k'embizzi. Lwaki bamanyiira ffe? Nagambye dde embaga yange mulokole, kati gwe omwenge oguleeseeko ngaani? Ayayayaya, mwasanga namala okuwasa nze naaligukubye mu mutwe. Ebyo babikola wuwo si wange. Bayibuli egenda nti ssaamu Mukama Katonda ekitiibwa n'ebintu.